No, toteka mfamily yange sina chengenda kola. Nkuko basho yakane bambi toteka mfamily yange nkamite kusaba. Toteka mfamily yange. That's sorry for bagambe sorry because they are gonna watch this. Bagambe sorry okuba baby. Sorry to my family. Sorry to my family. Sorry to my family. Stop blackmailing the man. Blackmail the man. Just give me transport. If I'm transporting me, Ariana can be so dramatic. She can be so dramatic. Yeah, that's it. Yeah, she's just being dramatic. Olumala bagamba safe komuli safe komuli. Anti buli kivu bagamba safe komuli. Nenda kwa kati okalaba. Kazi kwe kalimu kironga 20. Tukala kalimo 10. Because you always put up nonsense, then there is no everything you would choke or like nonsense. We're just togendera kubibali bebogera. Bani, you just babe, I stay with you. I live with you every day. Nkumanyi in and out right now. I'm not obsessed with kati chokoze lero byokola bulijjo. Byokola lero okwata akantu akati nino okazimbulukusa byokola bulijjo. That's why I will never feel sorry for whatever shit you talk about, because you exaggerate small things. Katukugo chibasi nene kumuzi it is small. I can't ignore my fans. That's 18 to it's not about I can't disrespect my fans. I can't fail to dance with my fans once they love me. Olaba abantu audience banji bali mugamba yes doctor kwati oyagala osanyusa kizibu kyolina oyagala nnyo sanyusa abantu bebolo singa bobeera nabo, which is okay gwe nawe basanyuse
They will just buy tickets to Komao. Which is okay. But they will never It's okay. be loyal. Obano kwagala nga byaddala nganze wende. Tonjagala obibange byokunjagala byakuzajuetinga bintu byo. Let me tell you that. Toddamu kunjagala. They will just buy a plane ticket. Era sikimanyi sinza asoose. Era sigwa agenda okukusiira. Nabo abasooka baagenda. Kati kireke nawe kyola bongamba nti ngende. Sigwa asoose. Kozi babyagala you can replace yourself no matter. Okuzina. How are you going to end up? Ogenda bokikola otya buli kaseera. Nja kikola bwentyo kubeera nange sinze gw'osookeddeko. Ng'omulala wavaawo ng'ofuna omulala. Nange sinza kujjika. Ani anavaayo na proving anagamba nti. Tebyetaaga proving. Kino kyekituufu. Gwe ba proving. I can't prove anything. Because you're working for Sajja wano ku. Ate bw'okisi ky'okola. What you're working for. Gwokolera abantu. Gwamanyi. Gwokolera abantu. Because even right now tubakubadde tuli mu camera you could have said sorry. Ekyo kimanyi. It's okay. You could have said because you always put up nonsense. Then there is no everything you would chokola buli kyebakunenya aba nonsense. We're just ogendera ku bye bali beboogera. Bani. You just Babe, I stay with you. I live with you every day. Nkumanyi in and out right now. I'm not obsessed with kati kyokoze leero byokola bulijjo. Byokola leero okwata akantu akatini n'okazimbulukusa byokola bulijjo. That's why I will never feel sorry for whatever shit you talk about because you exaggerate small things. Katukugo chiba sinene kunguzi it is small. I can't ignore my fans. That's it's not about I can't disrespect my fans. I can't fail to dance with my fans once they love me. Ngambe kati obudde buno bweyagala kulaga cause mnange olaba abantu audience banji bali mugamba yes doctor kwati oyagala osanyusa kyolina oyagala nyo sanyusa abantu bebolo singa bobeera nabo which is okay gwe nawe basanyuse obo chita changu they will just buy tickets to Komao which is okay but they will never it's okay be loyal obano kwagala nga byaddala nganze wende tonjagala obibange byokunjagala byakuzajuetinga bintu byo. Let me tell you that. Toddamu kunjagala. They will just buy a plane ticket. Era sikimanyi sinza asoose. Nabo abasooka baagenda. Kati kireke nawe kyola bongamba nti ngende. Sigwa asoose. Kozi babyagala you can replace yourself no matter. Okuzina. How are you going to end up? Ogenda bokikola otya buli kaseera. Nja kikola bwentyo kubeera nange sinze gw'osookeddeko. Ng'omulala wavaawo ng'ofuna omulala. Nange sinza kujjika. Ani anavaayo na proving anagamba nti. Tebyetaaga proving. Kino kyekituufu. Gwe ba proving. I can't prove anything because you're working for sajja wano ku ate bw'okisi ky'okola gwokolera abantu gwamanyi gwokolera abantu because even right now tubakubadde tuli mu camera you could have said sorry ekyo kimanyi it's okay olabange siina mugaso yogera todda mu video say right now tiketi 7 wulira baby is this a war nasoka mutaso kagende waabwe show yange labike kuluma kuba buli kaseera tebagenda kugulako bichi nakakyogera emeka I'm going to make it nakakyogera says you're gonna make it njagala tiketi wama tiketi weziri njagala tiketi 7 encha enamba esimu yiyo wama dia acho mfulo omubi tewali kuzibu ya mukamba agende waabwe I'm feeling bubi. I know everything. I'm making you feeling ndi mubi ndeka kuvile I'm making you feeling anti what kuvira wani sina mugaso ndajoli mbala anti sina mugaso ndi mubi kisoka nadde wawe ne yewumuza ekitibwa mye madamu wewe ekitibwa napisa weswaza kamera bichori mu kamera kubera damu kube no bamsose weka weswaza kati kukwata amatai sobola gali wage nkukute bone sema judging papa yo wetulisizako bomu wamba enakuzomwe zinga mwenda mtuko wayambula naye alika buli kimna sigaza kulato omufulo mubi mbantu abalala bonna tujjankubayo yobuleka akabe maziga ge bwabawulira kimumaso kadde wagayewa TikTok banja simaina simukabya neta TikTok banja jingo bizamwe bonna bamaliriza mikolo kyoli mukola judging kyoli mukola balese bantu bolese babitule muwerage omanyi kujja fumba wano you know there is no one of them abali mukogera wasobola kujja fumba ofuna makanisheza kila kumacha noingira nofumba Ariana nawe we madamu wefu besigwe mugalanda wa sindi mukazi nti yeisa
what you want. Respect your husband. If you don't respect him, who would you think you're going to respect him? Wesonyiwe live ze odde mu kisiki